tira wali bugenzi chimala president yalabira wala bana Uganda nabanga tiyangijinga mu rutalo kubanga ampuliza awuliza radio eno njagala omanye nti bano ba masters of violence kyebasinga okwagala okulaba nti batutwala mu lutalo nga bakozesa mundu nga tukozesa amaanyi g'abantu bata abantu abo weewaawo olunaku lulituuka ne tuba nga tukiralikira bagenda kuttibwa naye bw'oba mu lutabaalo olw'okugusa eggwanga toyinza kuleka abantu bo ne battibwa kamuli ng'ate gavumenti olirekero kigirako e Kampala weewaawo kamuli ayambako okumuwumuliza olw'ensonga nga bwe walaba luwuka naye tosobola wali twasala wate ffe tugamba bulijjo nti tuli non-violent ffe kyetulina eky'amaanyi ye mass population n'amazima and ekyo kyekiremye abantu abasinga okuandastandinga lwaki tutambudde netuwangalawo ebbanga limu nga tetukakasa tujja kusobola okuvvuunuka n'okuvvuunula bannayuganda mu kibiri tulimu eyowannakyemala ebimaze emyaka 38 bwe twajja netugezaako okwogeraganya ne batuma amatu naye lulwamaanyi g'abantu bwe babadde balina okukakina apu nago nga pulezidenti agenda mu disitulikiti bwe yabadde ayitamu ng'agenda mu disitulikiti ya Palisa nebamuyimirizesezibwa kyalaze lwatu nti amaanyi g'abantu ge gabasumbuwa era kati bye twakanyizaako twabikanyizaako wakati mu butakkiriziganya nabo naye mu kulaba nti ffe nga bannayuganda tubalaga nti kubanga buli kye bagenda tusaba kankubuulire nakyemali kyagulanyi wamutuusizza enkya ne bwagamba nti kati buli omu abeere n'akagoyo akamyufu ajja kukyawa obumyufu nga bwe yabukyawa kakati tugambye nti tugenda Masaka nga 3 tudda Mityana ku lwokubiri wiiki ejja ku lwokutaano Masaka ku lwokubiri wiiki ejja naye ng'ate olunaku lw'enkya munnayuganda yenna yagala enkyukakyuka oliwo emukono gwe agenda okukola keera nnyo bwe wadde ogera 12 keera 10 newa 10 kubanga mukono wa kushatinga down zomaisa akulimba bannansi gwalina ebyokukola nga biri mu disitulikiti y'emukono kubanze mbadde mukono ekiri emukono nkitegere ti bannayuganda bagenda kumwaniriza nga bw'otalabangako bwayanirizibwa mu buganda maama wange Betty Nambooze Bakireke yakulembedde enteekateeka nkutumiddeko nnyo maama Betty Nambooze Bakireke enteekateeka azikutte bukwaku chairman Nyanzi Mutu wa watu amaze okuyingira mu disitulikiti y'emukono Farida Nabatanza ali mu disitulikiti y'emukono Jeno Sauda Madada yatusedda teka nze gwe mbankotitetikana Jeno Sauda Madada ali ku ground abakulembeze bali ku ground so tukakasa nti emirimu gino gijja kutambula bulungi olunaku olw'enkya ate ku lwokutaano tuyingire mu disitulikiti y'e Masaka e Masaka tusuubira okwogera wakati w'abantu akadde kamu n'ekitundu n'akakadde bemusuubira okuŋŋaanya interaction kubanga ffe interaction yaffe ebyo ndi binyonyola olulala otya bwe tuprojectinga numbers ekisinga okulwanyisa omwagala w'abangi ate kati bwe bubaka eggulo nabadde n'akulira security eyerimba mbu akulira security Jinja deputy RCC nakkiriza nti gavumenti yayimiriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'obubaka bwawa ku nkuŋŋaana zino tetuyinza kwetondera bubaka bwakujjako nakyemalira kuba bwe obutume buli bwe nkugamba nti Kyagulanyi ze vision bearer mba nkunnyonnyola nti Mukama yamuteekako amafuta ag'enjawulo agalabira ewala kati gwe olina kutunuulira biriwo ebyo badde olabira okumpi byalabira ewala naye ng'ewala eyo we watuuka naye walaba nga kwali kumpi
PX. Okategede. Kade muka fulebuloni. Gwarabi yo kumpi. Chabula nyasoro kula mili wala. Gwarabi yo kumpi nungune nya. Ntingala bide wala nyo. Ete watu uke. Nenu watu ukayo. Atenu ulabanti kumpi. Kubanga nao uo kumpi. Mana nulama uo. Okugeza. Yako bampuga ntizaye sente. Muna wage mamundianga. Yaga ntizaye sente. Emilio nibitanya pia da government, edomu wa musolo, bantu balini kataa kufilisi, bali kola latia, iza Emilio nimeka. Kwa lida kutufukile chizibu, namboza kugamba beti mama wangu. Nti, mumiti ngeyu, okunyo nyola gana kwa hali nti, His Excellency nga gamba mkuru mune nti omanyi, baku tega. Ne wankubadecha umpaka namuze maite bamu tega. Kwanga goba tega, ya ndibadecha goku dilingani. Nati katiuli vision ibe ya la ya. Vision ibe ya la mgamba. Ya lengi lida wakama. Baku tega. Nati ye ya lengi lida. Zayo. Muno tumite kati fetude mtambule. Kwanga struggle ya fetude nza ji impendinga. Na mtu kwa wateze. Yes. Baku simi de mungu kutu. Mteke devurundi. Yes. Kati vision ibe ya la. Uri ala vili wa la mgamba. Zayo. Na kizina le darenya. Zayo pi. Zuzono na zuzono ni vako, zidia uvana leta dewa tele duwa o, ntifetuke na kuwa zero tolerant to corruption. Nyada mungia o. Kakati wama samambi na gamba hia, wana alikuwa itamukulembezi. Alikuwa itamukulembezi, alikuwa itamukulembezi. Bale sono kubali itamukalulu hata wanyewezi nje kubanga yeye alivuanika. Kubanga yeye chimulisa, nti bovana abedi, abedi asosa besi nje. Echidesa abedi mbiyo ufuzi vya Uganda. Ye yali abedi wanika. Ngono ye kiza vesije. Ono ye vesije kiza. Wanga wali. Te wali hoteka likayanya. Ania dedinya liwandi kidwa licha kubalot paper. So ni waba huo kuroza. Nti vesije. Yali agenda kunja kubalot paper. Nga yakule mbede wa guru. Chivu mtu wataso mamangu. Te ali vesije. Kisumuluzo na atiki inga. Nibaleta o stooge. Ezo tuzita zi political stooges. Nibaleta o stooge. Jibaita abedi buwanika. Mwanga yali abedi buwanika. Katika mwoleta besi jekiza, noleta abedi buwanika, ama msoka wangulu. Ntinele wachusa na avila kiza besi je. Na avila kiza besi je. Na avila besi je. Kiza, ilonu walichusa, nilivela abedi buwanika, ilani waba ya gade kusalia buwanika, baba kumpi na kumpi okubuza abuzaba lonzi. Nga wala banti baleta ka, tu, na ye, na wangu yeso kula nchia babu zaabu zaabu giziba chagu language. Yes. Simple. Kati. Iye na alabila wala. Olwane elo. Eyele musa. Nempuga. Tibaba kumasimu. Babila mwagiri zikanya. Tusaini nga. Mkwe gaili te. Tusaininga. Chakula nakenda kuwa wangu. Dili mili barobozi gani tini. Tusaininga. Tusaininga. Mwate yoli chakula ni mwemagena pangule. Muso nyue. Anita ne wona kuwa masimu wa meka. Kuko nani ya kuwa? Bombi. Ayo tinero mfuga ye gaili de. Hala ino mbaka kwa ye gaili ya ujuga loza chaka. Ya bologa. Ya Vision ni bila ya lava. Ni na kanu kwenye kano mzee. Vision ni bila kwa si. Yari ni bila. Na kanga masayansi. Yeso ina masayansi. Na zayo. Za okula bide wala chikulu. A leader must be visionary. A good leader. Tuwa visoma mu divinity. Tuwa visoma mu divinity. Jona sa. Jona yona. Tuwa visoma mu divinity. Yari divinity. A good leader. A good leader must be exemplary. Aina kuwa nga wa aina chakubo ni lako. A good leader must be visionary. Chakula ni aboksi wono tikinga. Wenganti, a good leader must be exemplary. Awa wanwajita IRA. IRA, Islam. Njimani Islam. Nungu Islam mwemini kuwanga. Bine vya kukule mbeze tebita andikale ilo. Tebita andikale ilo mtu asome sewa. Oli wababu njigwa mtufu na manya. Ntio mkule mbeze. Toge nga msendeza muwa msoro. Weno basendeza bantu. Osubula makurono tunde msupermarket. Waiswa, ninaka nukenjaga. Kakati, that is a visionary leader. Ninaka nukenjaga nukwa tideko. Waluke sama tideko mjenga tuchari. Wali nga tuingira. Soga. Unako wa soga.
ngangwe eyava wanongo okunze owumiriza otya otandika okutegeera nti ha maaso waliyo obuzibu wakifunira wa buzibu mutandikira bulabirawa nti abasajja bayinza okuba tebalina nenkyamusuubira kubanga ffe tuli mu lutabaalo tuli mu lutalo vambali abali mu lutabaalo olw'okuziika naga nti omusajja yaba anasoma amateeka naye obuuza yagasoma ati gwenza ogenda mu kuziika n'oluyita lutabaalo kwekwa okusoma ebintu ng'oyiseeko obayanganyima ekyonyo obagaine amagombe gali balya wabegomba mukama katonda omanyi nze ndolooza kati tukolezera kifo kuyingira muoli wiino mu point ziri 19 zenagamba so nenkya tukisuubira naye twaweebwa obutwewa obuvunaanyizibwa n'okuyitibwa okutaasa eggwanga uganda mugenda ogenda ebusoga mwali mukisuubira teri kyotasuubira kubanga liri eggwanga kati liri mu mikono gy'abamenyi b'amateeka birds of the same feathers flock together abatukulembera olwaleero bamenyi b'amateeka so gwe basuubira okukola ekintu nga bwezitandika nti kayongo wegendereze tambula nga byoli obyetegereza kubanga tuyinza okuddawa nate ne bampa amawulire amabi lwaki nkikugamba nga nkulinga omale ku bulya kati kinkakatako so ku bridge tebaatu receivinga na gloves gaali masasiti ya gaasi n'ebirala amaanyi g'abantu ne gasinzaawo amaanyi lwaki olowooza baategeraawo kubanga weowanguwa okutusitopinga webalina enforcement ey'amaanyi ekyokubiri bali confused n'amaanyi g'abantu amaanyi g'abantu munaye kayongo ge gasinga era gwali eyo tewenyooma olunaku kyagulanyi lwagenda okubayitamu bwe muvaayo n'obeera n'akatambaala akeeru n'ojja okukola mwen'akatambaala akamyufu n'oba ng'oli ku nsonga n'osharinga positi n'obeera ku laivu olina ky'oli mu kukola mu kulaba nti eggwanga lino lyeyongerayo olunaku olulala nga nakyemalira asuze bubi gwe gwotamanyi alikutuka ki lwaki tomuteekako mbeera kyetugamba muteri kuzikiza every role you play in this revolution is an addition to the revolution abantu bangi muli ebyo mutukanye mwanuga nti naye kano akantu kenjogedde akatono bwe kati kalina kikayinza okukola ku Museveni era agenda kusigala ng'atufuga my friend nina munanga ngamba nti buli kiyingira mu matu kiba kikoze ki kiyingidde gwe lwana ky'osobola okukola kikole n'obuvumu n'obumalirivu n'obuteddiriza nkukakasa kigenda kuleta results wano ku bridge aba bamasasi bali tebeeralikira nti abaana bayinza okugwa mu mazzi tebafaayo pano tukolagana n'abatemu tolowoozanga nti omuyekera asobola okukeera ku makya n'afumiitiriza ku muntu okufa golooza aba yayekera kutta misota golooza mu lutalo lw'emisota waliyo obuyekera buyekera buba mu bantu obuyekera buba muki mu bantu so ffe tetulina lunaku lwe twaŋŋanga nakyemalira netusuubira tusuubira okukomawo ng'omutaliiwo naye ekikulu ensigo gye tweteekamu ffe ey'ebikolwa kwe kugamba nti tunasonga mbeere fatanyaayo tewaliwo okudda mabega nti buli munnayuganda amanyi ensonga zetusimbyeko essira ez'okunyigirizibwa nga bannansi nsonga zitukakatako okulemezaamu kayongo twanyibadde kati twagamba bannanga ebyakulema mwendabandigaya bakkiriza bekoze ki twandibadde mu ggwanga era mwetuli kuba mulimu n'abazinza emikono mulimu n'abasirika balye nti waiswa sirika ebyo n'abakutuukira nga tiwaiswa ffe tetulina kyetukwagala kusigala nga Museveni tetulina oba tomwagala tomwagala naye gwe sirika ku paalu togenda nawaawo naye onabuyo ffe Museveni tukalina kutandika tutolera butolere ngaokuba mutogere we are going to everyday improve on our abilities to ensure that Ugandans are liberated nze kyenwalirira ekinsomya obutabo obungi kati nebesigenda kutula mu bibuuzo ekindabisa historical documentaries ekindeetera okulaba nti I am in research every free time I have as an individual nti nfumiitiriza as an individual time kintu kimu what role can I play better
that my country Uganda is liberated. Buvunanyizibwa kibwe nyinza okuzannya okwongera yo nga Katonda atuyambye tufunya katika ekibiri Kyagulanyi Robert Center okulaba nti obuvunanyizibwa buno bannayuganda bwe batuwaddemu obwesigi tubutuukiriza. Waliwo akalala akasinga okunewuunyisa wa Yesu. Mumala okuva embeera nga ndaba ya bunkenke kubanga n'abamu ku baali bagoberera layo batuuka ekiseera amaziga ne gabayitamu. Kati ate tutuuka mwanyi naffe Swabula munnamawulire president wa online media ya NUP awo ku bridge wenyini baali bamutiddewo bannaffe abalala basibe babasiba ku mata kye nga ne tubatusuubira administrative secretary era secretary office wa president Sara Muonge ali mukomera, mukwano gwange Raku Majuma n'omwami we bali mukomera, mukwano gwange Shafi Adams ali mukomera. Tulina abantu 12 abali mabega w'emitayimbwa so ngezaako ku projecting anti ne betuwamanya nti bannaffe babakutte twasigala tugenda mbadenjagala nti wena okulaba okulengera ku mmotoka ndikaanteebusokayotulaiyo ate twambalibwa n'ebyeka byatandika okwogera neffe nti anti wuuyo gwe mwatusabanga wuuyo Bobi Wine gwe mwatukobanga ate teriyo kisanyusa bwe twabadde mu press conference nagambye abasoga nti abasoga nze bampadde amaanyi kubanga tuwe lisaliwo nali ndi ku buvunaanyizibwa bulala naye buli bwe mubanga muvuddeyo okwogerera ekitundu kyaffe kitereere Kayongo amaanyi ge batutaddeko ffe aboogera amazima nga tuva Busoga tugamanyi nti ne obuvono obuddo bwaffe babutuwambyeko olw'okubanga ffe tukkiriziganya n'abandi kye bagenderddeko kubanga mbwana shemali ambeeramu baloyozi ba robes ne baloyozi ba sword ezo class divisions za mirundi emeka aba robes bebo ebyambalo aba sword bebalwana ne batuuka nyaga nti Kayongo oyo mundu agikubye butediza kati oyo asolo tule eno mubaffe naye driving force bw'olaba nga abantu basituse mu bungi bwe bati nga bawa ekitiibwa ekigambo kyammwe ne batawuliriza bulimba Kayongo abantu baliyo abasajja abakulu nga abamu babadde beeyita n'abasumba nga Abedi Bwanika Abedi Bwanika teri yayalabye ku mukyala we teri yalalabye ku baana be naye Abedi Bwanika ayimirira ku muzindaalo n'ayimirira n'abeera ne ku leediyo CBS eya Buganda nga teri agenda namubuuza kintu kyonna n'amubeera ng'ali ku leediyo n'agamba nti abo basiyaga naye nga kyaki ye talina kyaki be bamusumba bayita bamusumba kireereesi awaweza abangi wajja n'ateeka esaala kuba eriyo ekoma awo terina weekwata ebizibunakulu olunaku lwe yasaba Kayongo tusirikidde bingi ebizibu bye twafuna Abedi lwe yasaba ne pulezidenti yagamba yatwali twebuuza nti naye kiki kumba Abedi bendeza bagamba nti ettaka ddayo olaba akatambi ebizibu bwe twafuna ku Abedi ne yali atukuza wansi yatuuka n'akyusa naba nga yagala guuza nakyemali Abedi olizaokule tuli ate byesaala bireke ebyo bireke ebyesaala bireke shea oba yalemererwa okusabira mbuzi zaale nga bamuwadde biliyoni 6 ne Abedi lekalekalekaleka wacha huyo ebyo njagala tubeere njagala tuyingireko wano ngeyo tuvuddeyo so kyenjagala otegere nti ffe tetugenda kuyimirizibwa bikolwa bya kutiisibwatiisibwa na blackmailingibwa nti batadde wali abasirikale 10 nti tetugembe ffe poliisi ejja kutuyimiriza nga ku kituufu naye ate